no buto mama ona kusisa buto kasiso kana omunyo Puro soko ye puro soko jwan yako kaiba leta nafe tuchebuza clean soko kibile mwana wakati owuliro jango ndabira wakulu how do you feel when you are looking up to me kirabye nagamba kugwanga luli omwa abakoni kwasiira Linda, kumudadi kusomero. Tudayo kumande. Nduguma. P6 bozi ya basajja. Tudayo kumande. Soko mu microphone. Akachana kalwaka jasikiriziwa. Ba kaine kitone kirungi. Soko web live. Akatuso akapera. Bangamba wazimba koko chechifube chakolo buto mama ona kusisa buto kekasiswa kanogo munyo mweka mwakolera ku mpombo wafuna ku birungo bya kimbo Pulo katukole tuti abana akabazanye kati njagala tukijeyo olimba lunyome batatuleko wansi njagala oyimbe ng'owanya omusajja ono abaana bayige bosegeya kati nze kambere wano nga njogerera ekisooke bro saka kugera byama bwonsimba ennyo njabyosize aneda kati mumuyimbeze kazindaloli yayimba bwatuuka ng'akuwa kuba kati nemuyimbe nga mweyiba sabula tugende wazimba koko chekolo buto mama ona kusisa buto kasusa kadogo munyo kulira ku mpombo wafuna ku birungo bya kimbo bangamba chatana banakwatika tesana kwasunga yesa watusena uzeta mwana luteyumba kulira usiwo mwagonza chikaliro chagonja nakunyama ija nezomba unamukwatako gwendimira mwana gwenda kwagala sikembele ekitoke bija mwamesa polo nangenda kwagala sikembele ngeujo ebitoke bija kwemeza nkulu ngalya livamu ebikajo mwana gwenda kwagala amanyo galinga malinda Pulo amarosa mundali gakwatagana kiti omwali wansi nnyo omwatuule sinabitegera wegakwatagana botegeera kati yimba akapera nga nono wayimba akapera njagala amaloboozi gakwatagane abantu balime manya nti si studio oluvannyuma otubuulire okubya otebere nga terigwa bano abantu beetawo okuzzaamu amaanyi oba kitegeera yimba akapera kalise mwana gweno buto mama ona kusisa buto kasiso kana omunyo Pulo soko ye Pulo soko jwan yako kaiba leta nafe tuchebuza clean soko kibile mwana wakati owuliro jango ndabira wakulu how do you feel when you are looking up to me kirabye nagamba kugwanga luli omwa abakoni kwasiira Linda, kumudadi kusomero. Tudayo kumande. Nduguma. P6 bozi ya basajja. Tudayo kumande. Soko mu microphone. Akachana kalwaka jasikiriziwa. Ba kaine kitone kirungi. Soko web live. Akatuso akapera. Bangamba wazimba koko chechifube chakolo buto mama ona kusisa buto kekasiswa kanogo munyo mweka mwakolera ku mpombo
wafuna ku birungo bya kimbo. Kulo katukole tuti abaana kabazanye kati njagala tukijjeyo Oluyimba lunyume njagala oyimbe ng'owaani omusajja ono abaana bayige okitegeera kati nze kambere wano nga njogerera ekisooke bro saga kugera byama bw'osima ennyo njabyosize anedda kati mumuyimbeze kazindaloli yayimba bwatuuka ng'akuwa kuba kati nemuyimbe nga mweyiba sabula tugende Wazimba kuko Chekolo uto Maona kusisa uto Ega susakana gomunyo Ega makulira kumpombo Wafuna kubirungo vya kimbo Banga bachotana wana kuetika Tesana kwa sunga Yesa watu sana uzeta Mwana lute Kulira usiu mwagunza Chikali ushagonja Nakunyama inja nezomba Unamukwata kogwendimira Mwana kwenda kuagala Sika mbele Esitoke vija mwame saporo Nange ngenda kwagala Sika mbele nge ujo Ebitoke vija kwemeza nkuru Sikali alivamu ebikajo Mwana kwenda kuagala Amanyogalinga matida Pulo amarosa mundali gakwatagana kiti omwali wansi nnyo omwatuule sinabitegeera wali gakwatagana bokitegeera kati yimba akapeera nga nono wayimba akapeera njagala amaloboozi gakwatagane abantu balime manya nti si studio oluvanyuma otubuulire okubyota emmere nga terigwa bano abantu beetaga okuzzaamu amaanyi obokitegeera yimba akapeera kalise Mwanagwe Kusika mbelenge buto Ebitoke bija kwemeza kuro Sukali alivamu ebikacho Nange ngenda kwagala Kusika otabe oyayimidde mu F kati mweyimbira mu gaalo yimba nkulage onebali mu music temwamusoma Mwanagwe ngenda kwagala Kusika mbelenge buto Ebitoke bija kwemeza kuro Sukali alivamu ebikacho nange ngenda kwagala kusika emmere Pulo kati Ole joyimbye Oyimbye mu Q Eyomfu Funyo Hiyo Kali Nange ngenda kwagala Kusika emmere nge buto Ebitoke bija kwemeza nkulu Sukali alivamu ebikajo obulungi bakuwatani namba amanyo galinga madinda amaaso agayiika ojoga bw'olinnya ku ttaka okaza ennanda bamisa jasitiniziwa twese tetweyanzenge mwekuhaga soke anko mwebugazi Kati bwe musituleke engeri yali omwana jangu boddayo ku ssomero abasomesa obagamba ddabya batu kikyawulira ensonyi be abisitula